Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segaba morishiki mwebale kusa no kugoberera embozi za Nasif Sali ne segaba morishiki zonna ku 0 7 0 9 6 8 5 2 josani do kuita ko kuwe nangu wa che ngovayo tusobolo kutu nsiza dalayo na jona bolaga hii offer njatele duwa wa aba lifestyle media. Nasif, soka weyandu lili abatulaba. Lero nzize ndi mukaka mjagaru mvuge mpola mpola. Ndiyo gara na toji. Kwa kisitake mbile? Na ya nziza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebale nyo kubanga mungu wenida. Njaga kusoka kuweba za, basono kubanga batambula ni lifestyle media. Kusinga bachala, kusimanya ya wami luwa chite wajeta nide. Baba chala bolondo bamno gato tugende nabo kina kyoje kinyora naye kale basodo kwanga batamune na lesson media e Christine manyama nyagamba mu manyaga babatono nzikira ko Christine omala gogobera bila okutwala nedda omanyi nze nakula memorekani waliwo Christine waliwo Scovia. What was Christine Nache Yuna? A Christine, very well. What are your calendar calendar? What are you, Justina? What are you, Haula? What are you, Nemuguano Go Shadia? Shadia. Shadia, what are you, Nemaria? Miria, or Yadapo, what are you going to do? Mujiju. Just a little safe. Of course, he didn't come along with us. I'm going to say. Watunge nda mu normality baba watunga ebala bebintu kati nizo kubera mukamawo kubenene boliko ne size joliko no nenda bikajola bika nizo kubera mukamawo ngubuze ekibuzo wekibanga chidika muja chidda mu kibanga chidika munga tubidika akamege njovu kenka nawa kisinzira ne kenka nawa goloza enjovu muntu kusonji kubali ne meke omuti mutono njogera kamege njovu kama katono biwa gamba kati mboli musajja mufumbo neumwela mutabuse mutane kuitaba senga bakoja bamama abako na abemikwano benda vila teiba na makuru wawela uwe chinduchimu choi nokola mokuda munteko urugela lukati ogena nozo rufuna ati akamege njovu chiba kwetu hunda. Njachi kugaba na tuvunde wani. Chisomolo tebe nkezo mfumbo wa wani. Asiyo chini njona techina buzi. Minawi tuteru kula bia nzikiza. Mukamelo so chinga ba. Chiba na ba la chiba ya mboku wangu wajia kutezo mfumbo wa. Kali, kanchogeli. Akagambo sorry. Kakuru nyo. Basi. Eliyawa. Kanyo kutanya. Chigei tukwento. Muba mwyo. Kukose chogele mluganda. Muba muyombye bigambe bibuza. Oba ndo inacho tegeze eki. Muba muyomba ganye mwogete bigambe bibitira. Oba kitai cha mu kamera. Si bawe na kitai cha mu kamera. Kagambo kanyu kutanya ziba mega. Njya kupata mulunje bya kimwe. Si sitano. Sorry chiba AC. WRY. Ta. Nenga wano mukuyomba mwo mwerekeze bigambo bibitira. Muyomba dictionary rego ne mukwata ne. Nenga kagambo tekali mu. Sorry. So, akame genjovu, kame na katuni nyo wekati. Nekaka kanya. Na ye, uwezi chwa dotegeza. Ela umaro... Chwa katuni na kwe chwa dotegeza uchi kubeho. Ela umaro... Umaro kamu gamba voti. Kavite ni. Ogeno lengi na ngato uro kuka. Nima dema hini basenga, nima hini chwa gamba. Hati, omusajja, matu, chwa jizimu nyo kujaya kagamba. Amara kunga nyajika. Baiza numu itina nuna bache ya mani. Nyinga lime doga mamu kazi wenti munambi. Nzonyi wa. Nyinga lime atezi sichila wa mbazi. Elaka kagamu. Actually, sinile na kumanti tu. Ate mwa tete bako wa gele na mbandu.
Era okwogera bano. Mani banyo kuyita bano okubeerawo. Kabaka mmaba. Babiri. Kubanga okwogera nga waliwo abantu lejja gamba. Omaze laba nga waliwo okyogererwako abakutadde. Mina baba babiri. Kagambi ndo bina bibi gwaba nabantu we babaze. Na mudda wali babiri nga mukyo. Ngamu. Budde ne mudda wali ebbali. Bayina maragena ne mwesotinga. Nomugamba nti sorry. Nsonyiwa. Nga wamaze okugenda. Yes. Nsigaddaba. Yes. Nduse okikolera mu ddiiro bamulujja. Anti kati abafumbo. Kooti yaabwe eba mu kisenge. Mu ddiiro abaana tebalina kuwulira. Musobola okuba nga temulina baana nga waliwo bantu bakulu. Nga Jesu musobola. Abakwogerera mu ddiiro nabo gye bali. Osheera bulungi nnyo. Naye nga mulina bbanga mu. Naye nasiifu tuvudde ku mulamwa. Ensonga eyatuleese wano eyo si ekyo. Twazze ku nsonga y'omwami mwebe mukalazi n'amazzi. Erinnya lyo liwulira? Kosa n'omukyala nalwadda nsonga z'omusezi mwebe. Nasiifu, ku mulundi guno tulaba mwebe akyuse. Twandi gavumenti ali ku mulamwa. Simanyi oba akikola lwakuba ayagala mwana we kumuddira, oba akikola lwakuba baamuluma ssente ze, simanyi. Naye nja sooka nkubuuza ekibuuzo kimu. Ku musezi n'omusamize ani asinga obubi? Bonna babi. Ani asinga? Manyi nze nyina kiki kye sikiriza. Banna njagala otusooke tuddemu eno ansa, then ndeete question endala. Ku musezi n'omusamize. Kale ku bonna bonna babi ani asingako? Ekibi kyonna kiba kibi. Okuba omusezi n'okuba omusamizi. Ekibi ekitono n'ekibi ekinene. Okuba omusezi n'okuba omusamizi obadde. Era sina kye nsobola kubeerako. Bakuteereddewo ofa. Kale mu mbeera eyo. Ofa naye ofa. Mu mbeera eyo nga gwe omukugu mu bino ebintu. Omuntu asobola okukwaka ekitambo. Kale, okusinziira ku musinga gw'ogiraba. Ekyamazima kyempulira nti omuntu asobola okuvaako ekitambo. Kyempulira sikiinaako obujulizi oba sirina gwe nali ndabye nga musezi ne bakimuggyako. Ate sirina gwe nali ndabye oba akiina ne bakimuggyako. N'omusezi yennyini physically sikola ki? Simulabangako mwebe wakumulaba mwebe kwe nalabye mwebe tachari musizi bobo gamba musizi la kubye yogede ato mtu wa musizi tosa mulaba lero nga tosa kubela nunga mwuri shidori musizi nenze sikula wanga musizi obusizi wabukola nga zevude wanga ogeza ngeza nena chutisi wakatomba sili musizi itori kati kisi osoba kwera ngo ni muri shidi tunyumya tuogere bisana nenge kiroze njako ashitegeye ni weteka ke bigenderako no rumba nze ngasima ira bano kuita muri shidi sega wa mutolera salamu kumbe webuziba ofuka kintu kirala nnyo nze kuba mune zaaka kuba mune zaaka kaye bogera simanyo bawe kiri kakati mumbere yo nti nze so kugamba nti kitambo kiva ku muntu oba tikimuvaako kubanga sikinako kujulisa. Wabula abansingako mu nsonga ezo ate kubasobokulangulira. Wabula n'abantu balina okukuku mu bintu eby'enjawulo. Mwebe agamba omusamize mufere. Era ye alwanyisa omusamize oyo aveewo. Yes. Abaffe omusamize akola omulabira ku ki? Omusamize akola. Kubanga zino ensonga za kikugu. Kyova olaba sinese mulalowa ndeese omuntu asobola ozinnyonnyola mu ngeri y'ekikugu nga bw'azitegeera. Omusamize akola kisinziira ku gwe ky'obukkiririzaamu. Kubanga abasamize bangi kiringa era kugenda mu bapasita nti bw'omukkiriza muno ogamba nti ekyo kituufu ky'ogenza okukola ajja kikikolera. Ng'omaliriza. Njogera kale. Bade mayuma. Nti omuntu oyo oluusi omukkiririza mu nti kyagenda okunkolera kijja kunkolera. Sometimes ebintu ebyo byabeninga bibeerawo era bikola. Naye ebiseera ebimu w'obanga ate mulimu abatakolera ddala. Abasamize? Yes, nga bafeeyi.
nga mutufu choya gadde tajja chikolera nga no chigeza kutajja chigeza ako wabula nakuja ko byakuje ko nakola chi nawe tagenda oba ndimule magana kubanga lwakubanti abantu mutasaba kuvaka kwe mulugunya kuganto yo musamize yanziba bajja bubu za leo no nyayochi oba batandiko mulabango omulogo ntinasirika naga musamize yanziba nesi nawe ngenda kola chi kumulomba sina chenge namukola tulina choyinza mu kugano twegera muleta police police ebintu byeta kola ko ebintu byobusamizo kujja konga basadase muntu oba kuba oba ekintu kyonna nti awo police yeja kujega nti abwasadase omuntu okukuba kutta muntu nti mwambi omuntu okukuba kuwamba muntu naye ebintu ntino bandoze ajja kubuza bakuloze eki nti bandoze kino kikikikikye ekiraga obujulizi tewakola ki tewali police ebintu byeta kola ko byeddogo naye byekolako biba byanjawulira nga birabika kati mu mbeera eyo nti kizibu nnyo okakasa ensi nti omuntu akola oba takola okugyako gwamukkirizaamu n'okukakasa nti ekyakikoledde ojja okugamba nti nno oyo muli kidi omusawo akola oba oli akola oba ono omusamize akola okitegedde kati omuntu kyoyagala kyokkiririzaamu kukakasiza oba akola oba takola kale kati mu ngeri emu mwebe kitwale banga ki okumuddiza omwana ensonga yamwebe nzibuzibu lwakuba nti abantu abamu bagira bangeri light nti ebiseera ebisinga omuntu mu mwezi gumu oba myezi ebiri oba esatu oba ena ng'omuntu abadde n'ekintu ky'abadde akolera ebbanga okuva obuto bwe oba kyakoledde ebbanga ly'emyaka 10 oba 5 omuvaamu omuntu ababidde emyaka 5 tolowooza nti mwezi gumu oba esatu kikigenda muvaamu kimuviire ddala kompuliti asobola okuba nga kikyalimu naye nga agezaako okukola ki kukiggyamu era ajja kugamba nze sikyagala buki naye oluusi ng'omusanga alina gwanusudde oba gwasomoddeobufi kyonna njogedda ku mubbi kati n'omuseza asobola okuba nga ddala kituufu awulira kikooba takyagala naye nga kiri tekinnakola ki tekinnamuvaamu kompuliti egamba nti nno tekikyamulimu of course sobola n'okuba nga kyamuvaamu naye esooka okumukkirizaamu kubanga naye kenyi tosobola kugalantinga kujja ng'ogeze n'osobola naye ebbanga ate oluusi ekitakola ki ekitasoboka kati omuntu ogamba nti nno aba naye omuntu ateredde omuntu awonye ekyamazima kitwala ebbanga toyinza kukkiriza mu myezi ebiri oba esatu oba ena okukkiriza muntu nti nakakati nteredde banaye sikyaddamu abantu bana betera okugamba nti banaye ze ndokose mu nnaku bbiri naaba nga akukunkumulira bayibuli n'akulaga ebyawandiikibwa ekyamazima talimalina bimanyi naye ngaakulaga nti nze yagamba olwo okubikkulwa n'ebyala kati bano wetwebuliza omusamize agamba akawala kakulu obukulu bw'omuwala oyo ye yabulabira wa nayenabulira kugamba bajjajja bebaga bwebakalabaekibeerawo nti mu butonde bw'omukyala kasita azi omukono emabega kasita agenda munakuze kasita akona akagena aba akuze obutonde bw'omukyala era weba bwe bukulu bwe yali ayogerako kati akokuba kaali kakoze ki kakuze naye nga mu mateeka ag'ensi gye tutambuliramu era gye tulimu omwana aba muto era oyo aba yeetaagwako n'ekyokukola aba takitegeera no kujja bwe bano abaana ab'ennaku zina bayonooneka oyo omwana aba muto nnyo waba asoma abamuwa bayinoneka mu myaka 16 nga buli kimu akitegeera ne 13 nayinoneka nga buli kimu akitegeera era abamuweka nga bazadde n'okuzaala ku myaka 13 14 waliwo abazaalira mu P7 ku myaka 14 kati ebiseera ebimu nti omwana kisinzira waakulidde embeera zaakuliddemu n'abantu baabaddemu kyoba nti omwana asobola okuleka mu myaka 13 nga buli kimu akimanyi akuza atya alaba ki society gyakuliddemu naye kakati ebiseera ebisinga omwana asobola n'okulya ku myaka 18 n'abiri omwana ono agamba nti bazadde be omusajja ono yabatiisatiisa okubaako kyabakola ekikyamu mu butuufu abazadde jasi bakiteekamu nga excuse waliwo omuntu asobola okutiisatiisa naye nokkiriza kisinza byakkirizaamu waliwo abantu nga bakkiriza mu busamize n'amaloba ng'oli singa amanya nti alimu embeera z'obulogogo okwesamiza nga naamugezaako mutiisatiisa amanya bikola asobola okukola ekyo olw'okujugumira naye lwaki abantu babikola mu nkukutu kwe kukkiriza mwezi embeera nti naye singa batazikkirizaamu n'agenda mu mateeka nti bannaye kino nakino kyekiriwo omuntu aba asobola okukwatibwako amateeka temulowooza nti abasamize oba abantu abagwa mu kkobo eri amateeka tegabakwata gabakwata
Ekintu kyenaga nti amateeka gatakolera nti yandoze bakubuza yakuloza ati kiki eryaga nti yakuloze ebintu bikola ki tebikola naye ekyokuba nti wuuno atutta omwana muto ayagala muwasa oba wuuno alemedde ku mwana wange eryo tteeka limukwata kyakola kiba kikyamu lwakuba bantu nti babatya babatiisa amaaso n'okutya nti agenda kubaako kyankola agenda kubaako kyankola obanga atya ebintu bana ajja kunsirikira bino deni nga bakuba mu nsobi era bangi nnyo abasawo abo bakozesa abakazi bakozesa abakyala batya nti amuterawo embeera emutiisatiisa ngenda kusindikira bino munna ate bino ojja kubako nti newamukozesezaawo taddamu kwogera asirika busizi bwekye era abakyala bangi gye bakozeseddwa mu masabo n'asirika n'atayogera olw'okutya nti omuntu oyo singa angezaako okwogera oba okumuloopa agenda kuntuusaako obulabe era kyogera nti omuntu yenna omukyala agenda mu ssabo oba omukyala yeeraguza ekintu ekyo n'obwenzi tebyawukana nnyo kya buntu omuntu okusalira bizinensi sikitegedde kya buntu omuntu okusalira bizinensi ye okugisalira ki nga bwe twalaba nti omwami oyo mu mulimu gwennyini gwennyini mwe yali aleeta ebikolwa ebyekko omuli mbona muri kitegere nyonyola mu kitegere bulungi kirungi okwegadangira mu business kibadde kyo kusalira tangaza kibadde kyo nasifu tugendera ajo basi tunde mu kamya nuli deku kubeli abantu banja awala bacho banne kaniza mu bune tugende anyway ekyo kyonna kyotegezeza obaki tekirina makulu gekirina tekirina makulu gekirina tekirina kirungi kikirimu nasipo ina woofiisi baana bawala bajja namunswalya ku nswaze togenda wala ekikola kyonna ekirimu okwenda obwenzi tekirina makulu ekintu kyonna ekirimu obwenzi obwenzi tekisoboka okuba ekibi then nga tonna manya ki ky'obukolera kati omusamize ye naye abaako n'ekibi n'ekirungi oledde oledde kyaba akola obwenzi ate nga kati oba ogatta bibi oli musamize oledde katonda temugatta ate kati ogasseeko lwaki ogamba nti katonda tebagatta ng'ate alaga nti omuti ogwali awo mu luggya gwali gwava wa katonda yagamba mukulu teyagamba wa katonda kakati mugutamanyi kiriyo yayinza okugamba mukulu waliyo mmando nze zisindika ebikola ki era nagamba mugulu enkuba gyeva ani atonyesa enkuba musoke nagamba musoke yakoze ki kakati omuntu bwatyo tolina kyoyinza mugamba kyanjawulo buli kimu yabako ne ayinza okugamba mugulu waliyo musoke twala bisabo nga lyokebwa era nze mwenyini yalyokya kaguze mukatono yetu nagenda wala bwe tewatya kulyokya sirinzekka olinani kati essabo eryo nze abuuza anadda nange jakumpabula kuntangaza olinani nini Allah okay. Bw'obanga kulanta ogimanyi banemanyi nti olina gwolinayo wenjawula atali ki ekisinga eddogo ku nsi kuno si katonda yes kati weŋŋamba nti nina sirinzekka era omanya nina ow'amaanyi mulimu oli agamba nti sirinzekka nagamba nina bentambula nako waliwo agamba ntambula ne bamweyana omwana agamba ntambula simanya nemandwa z'ekika simanya empe mukalazi be yagamba baayina mwebewo yali amusika tewalaba ekyaliwo anti kyegambye nti abantu abafere bangi naye gwotasobola kumanya nti kati nkufeze siina katonda sibwekyogedda kati mu nsonga bwetyo gwolaba kya buntu kyetwakola wadde kyakolebwa ebiseera ebisinga omuntu yenna kubanga abalogo gye bali nze saagala abantu balowooza nti nno obulogo tebuliyoba emizimu ebisambwa magini gyegali ate katonda yagatonda nga bigezi nnyo biina obwangu n'okukola bikola ati nkubuulira nti nokukola bikola nti oli asobola okukuloga ekintu kyakuloze kyonna nekibeerawo shaitaani akozesa ebintu ebyo amajini misango byonna bigwa mu majini
bikola ku muntu atali mukiriza oba no mukiriza ebisera bisinga omuntu obango ino mukiriza ati Allah yasinga byonna ebintu ebitebitira kola ki kutuka ni wakubadde tutenda biete kamu straight ntolo kuba banayeze nyina Allah wange kanyingire mu maji oba mu malogo oba kola ebiki ojja kufuna obuzibu naye ate wachikutuka ko toloza nti ha inseko zeki Allah yasinga ulichimu yasinga majini ya katonda bitonde bi yasinga shaitani yajitonda kitonde che so kati oina kutia tutoba malide yo maneno toba malide yo omwana addeyo mubanga chimu mikono ja mwebe yes mwebe chino mtu alira kadde okumula baka solumula bako era zina simukira nya chikoro cho kwanga hava machi msizi wa mulogo wa mutemu asigala mwana na ye chokumu muwabele na ye echo chitwale kukabanga nga gweke njini muli shidisega uitekeleza mwere embeleaze mnonyeleze kungweli saachi joko la kubidala mna na ye mnonyeleze ko nga umanya ye isatia aliatia ya teleda ya ugeda bitufu umanenda chekutwali nipaga so simieze isatu wakarabia tuwane nga tusi hula umami mwebe yegana nti omchala narwadda tamukwana nga ko mukastense era omwami otwa omchala otwa mukoza chiche mamwe gomba ko na chogera bolo za so banga wali we yembera yamwe bo kumanti yakwana ko chana namwe gomba ko yamwe gomba ko kati ya Justina ko mujirizi bwana sika gumundoza ngwe wachira ba omukazi ali awo ali muri mwe bintu ebimu abantu abanyizi obanga bayumba buli kimugira masa asolo kyogera okay songa ate asolo kyogera nga kitufu obanga kikyamu gwalaba kyalaba kitufu sisobola kujulira kyalayogera oba kitufu oba kikyamu sali je kyisi fine byalayogera katugamenti bichamu je kyagamba kyamwegomba ko abantu bala abane ba commentinga banange fenga nape mutulage ku kuchi tusibude sibula kuba iyo ugirabye mwe bari kubanga mpuwe nese kitegeda cyose.